His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected President of Uganda, gwe tuli naye ate wano mu kuziika mu bitundu eby'e Kassanda. President bamwaniriza nga muzira. President bamulaze omukwano. President bamulaze okwagala. President bamulaze amalavu. Tuli wano mu kuziika e Kassanda President w'abantu eyalondebwa Bannayuganda. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, gwe tuli naye baganda baffe mikwano gyange. President ali so mostive era nga w'omulaba. Tuli Kassanda baganda bange mikwano gyange. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, elected President of Uganda, gwe tuli naye wano e Kassanda ate muku mukuzika. Wabula President, mu bigambo byayiwadde bannankyukakyuka naddala abakulembeze ba NUP, abeefulembo ba NUP kumbe balina bigendeerwa byabwe birala, President alina obubaka bw'abawadde era alina ebigambo byabagambye. Manya abantu abamu bafuuse ekizibu. Abantu abamu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bamukozesa bukozesa, wabula balina bigendeerwa byabwe birala. President abawadde obubaka n'abawa n'ebigambo byabwe. Tweyanza nnyo President webale kubeerawo nga tuwerekera taata waffe, nga tuwerekera mukwano gw'abangi era nga ne tumusiibula mu kitiibwa ekimugwanidde. Bw'atyo His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'asiibudde mukwano gwe mu bitundu eby'e Kassanda olunaku olwaleero. President kankwe ebigambo bye bibadde binyuvu nnyo era bibadde by'amaanyi. Tuli Kassanda wamwanyi. Singa twakola ekyo singa tweyagala katajumbire omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka twekolere banasingo twongere. Mwami Kayindo teyasema atema mu ttaka lye, naye ennaku zino buli muntu poloti agitemamu. Ffe bannakyalo mulekeraawo okutema poloti, tusibe mwanyi tusirike, obubaka bugenda tusangayo. Federo y'ebikolwa gye twagala yeeyo katuyina sente. Kati omuntu asaabulula emireme gyaffe oba olimba, tusigale nga tuli wamu kubanga tulina kubeera wamu. Njagala okwebaza okutuwuliriza. Tugenda ku mupiira olwaleero, tugenda kutimpula Gomba nga singo okukuza Buganda kasukyukira nnyo majakama genda kutandika ne maama newandu wenawandu we mugenda okusooka okusaako ekimuli, nakugenda na maama naamu we mujja okusooka okusaako ekimuli. Ate munaamala abaana mwenna kyenva nsaba abali plasi muteeketeekewo bulungi awo, abaana bonna bonna mujje museeko ekimuli kutaata. Abaana bamaliriza Max Kulembera bazzukulu banno abazzukulu nammwe mujje. Kati maama wuuya teeka kati maama wuuya saako ekimuli. Watu nga sima mukwano gweomwana ojje busa ekibuli taata. Abaana mwenna nsaba twanguyira ye tusa ekibuli taata. Abaana mwenna tusibe abali awo bamaama katusibe tugaziweko, tusibe tuveewoko tujja kudogateke tuveewoko tuge sayidi emu. Abaana tuleese ekibuli taata. Abaana nsaba mukubingizeko bannammwe bonna bajje. Abazzukulu mwetegeteekera abaana bakadde bamwe bavaawo mwane bwako. Atusooke n'abaana abalenzi, abalenzi musooke tusigaza abawala. Abaana abalenzi mukozese bulungi ekifo ekyo mutwale omwami wammwe. Abaana abawala
kusechi kuri kutata gamazi kuru mweteka teka ilabu wala muna kakana kuwa si mkize na nusa feza mwanga tunuza kia sige na mwisha mkakane kwa fifa kwenye java sungo sanana kwa ugenzi kai dolewa njina mweteke teke mwe mutako baganda kwa ugenzi kai dolewa njina namwe mwje mseko echimuli mwanyina mwe baganda batata mama basigadiwa nebasinga babana babawala abana amaliriza bakojja ne bamaama bakodolewafe nakuja kusaako era mwetegiteke kakite baganda batata ne bangina olina olina batuuke abamu bafudde ewanda abatambuze munange kituufu kubawo ekisibwa basibe mwenyinaabwe Maxwell bano bagwabaliriza abazibu banno nkulabye tebeetegese bategeke busembere nabwe museeke ekimuli kati nabasoma abalokokoli bisiba ani atakao abazikulu baabo bazikulu mwejje museeke ekimuli ole gwankigwe abaganda batata basigaddewo ne banyina basibira mukwano grandsons and granddaughters mwejje museeke ekimuli mujje abazikulu abalya ebyakulya jjajja bafudde mu ttama abazzukulu mujje museeke ekimuli bwe bamaliriza tugabe bakojja ne bamaama nabo baseeke ekimuli bakojja batendeka ekimuli kaka tuli ku ki tuli ku bazzukulu bazzukulu basooka muline kwanda mwalajja abakwata ku ssanduku jajja omuwadde ekitiibwa kwamwe ne tusapoota ku ki mwetoye mukwate ku ssanduku abazzukulu museeke ekimuli ku jjajjammwe jjajja mujjajja si migabuye jjajja musajja bafudde mu ttama bakojja mwetegeteye abazzukulu musibule jjajjammwe tusange zangeko tugende kale bakojja mujje bakojja babaliriza omukubi n'omukyala betiruse namwe mwetegeteke mujje omwami n'omukyala betiruse mwetegeteke jje bw'anaamaliriza mukugu wa famire namwe mujje kuseeka ekimuli kyammwe omwami n'omukyala luse tuseeka ekimuli mukugu wa famire mweteketeeke akibuliddwa omukaka wa buganda asigaddewo jangu seeka ekimuli aliwo okuntu akiikire omukaka wa buganda ajje aseeka ekimuli ky'obwakabaka omuko ssemwanga ne brusias jangu naawo seeko ekimuli kyo omuko ssemwanga ne brusias tambuze munange nkakasa abo bombagula nga batuuse ngaoli okumpi nabo webali ataddeko kakatwalagere kiyo obwakabaka wa buganda obwakabaka wa buganda bamaliriza omuko ne brusias ake ekimuli ajja tinakatu ne famire yo naawe muwanguyeeko mujje museeko ekimuli kyammwe sembee kumpi gwe basoma nakula ebiseera emuli mingi ajja tinakato ne famire mujje namwe museeko ekimuli kyofudenga bakuwa mawanda famire namwe mweteketeeke mawanda famire namwe mweteketeeke mawanda famire mweteketeeke namwe mweteketeeke
musenye jibuli sajyo mdamu ze gulia humyao mdamu ze munanga mwagula ni wano juli kwa wanda famile ye na wanda famile teka kontu guli ni wango ankampanya advocates na mwemwete keteke mutie musenye jibuli abaru kwa wango ankampanya advocates Resurrection Prayer Church. Resurrection Prayer Center, Dream School, Chikandwa, Namu Mujie, Musenge Chibuli, Dream School, Chikandwa, Mujie, Musenge Chibuli. I want to go to the South Brigade. Oh, my God.
Kaba kabe yangula usenge chimuli cho. Saint Mary's na mungengela sa parish na mamuja usenge chimuli chamwe. Saint Mary's na mungengela parish kuje usenge kuli chimuli. Unite kuchika mocho, jishina mponya. Saint Mary's na mungengela parish kuje usenge kuli chimuli. Mama wange Robin and Namazira, Jara Kaino, now we are singing to Mama Honorable Samba, now we are singing Mama Robin and Namazira, Papa Kerebo, Mama Kerebo, Mama Kerebo, Mama Family, we don't have a push and push and a woman who will give you. Don't they come? We push and push and a woman who will give you. Please also come and bless the Lord. The family, of Vincent's push and push and a woman who will give you wherever you are. But very good. Ole bwana muga okubema ugora yanguna we osengo ekimulicho ya disikye mawu Ole bwana muga okubema ugora yangu osengo ekimulicho Ole bwana muga mtesa gusinze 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 dala Ole bwana omchara tukoyanziza nyo we bakyamu ngendo bwana So the family, number we just sing it to each So the family, we just sing it to each other. Our little CBS FM, we are pushing to pull up on our own CBS. Omusajja akuliza program enkizo bagana meri nsebuse buliba yazze kuzibirako bagiri nsamba ekyo kyatirise meri jansego ekyulikyo meri nsebuse buliba musajja wa kabaka jangusego ekyulikyo otekanga kaka fundi jogo fundi jogo ajogera nekuba kuba enseko ba Mwambe kinyawo wabanguza wako. Oye, honrebo meni, si honrebo. Oye, meni, sileko siguriba, usajia waka waka. Sema mkungu wa saba saji. Mkungu wa saba saji, akuza program 8 wa kiliza wa Ghana. Nanyi nidobozi. Ye musajio yofe namba rugozi genina. Anakale na pega singeli nye. Haa. Kale, ye meni, sileko siguriba oyo. Na isi familia yungu wami na mchala kwenye kwa shame kuveru kungiri mungina mwe museko echimuli Mano wazaru mchala wa hole kwa kati ginsamba o shame Kwa chule tuwe wani nyo, uwe wani mkala kwa chwa kule vete museke echimuli Eusha nae hadwea na mwe mungina museke echimuli Aba El Shaddai, we will know that we will say, Go, Echimuyu, in answer, I will say, Mary. El Shaddai, the Vatabani, the Tabana Fay, Aba, the Mosco Assembly Ministries, Okuwe Materi, Okuwe Nomchara Patri, Seramba Yama Samida. Gospel Assembly Ministries, Okuwe Materi, Okina Mosiko, Echimuyu, Chamwe. Local government, Karuana sub county, we will get a good and we will start in Chimuli, Navarro government, Yakasana district from Marisa. Oh,
Ya no sé si te voy a dar de cara.
To His Excellency, elected President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, bw'alabise mu bitundu eby'e Kassanda olunaku olwaleero.